Bannayuganda mbalamusizza nnyo n'embeebaza emirimu gye mukoze olunaku olwaleero. Mu kiseera kino sijja kwogera wa wendi, naye embeera gye ndimu nti nsimattuse. Abasajja banzinzeeko mu katundu we mbadde naye nga ndi mu Kampala. Emisana ga leero nabaddeko ne interviews, nabadde nkola n'abantu ab'enjawulo. Naye mbadde nvaawo ndowooza abantu baadde abasajja baategedde bwa wendi banteeze mbasimattuse okwagala okunkwata okwagala okunzigyawo naye abantu aba bulijjo ababaddewo webannyambye okubeera nga bakuba enduulu n'okola ki naye nga bamaze okunkuba ebikonde bamaze okunkuba ku ttaka era nga bwe mulaba ebizimbozimbo n'okunkuba mu mugongo ne mu lubuto ne wa ne nkunkuba mu mbiriizi nga baagala okuŋŋonza ngwe ku ttaka nsobodde okulwana ne nnwana nga bwe kisoboka essimu nnwanyisiza n'embeera nayo ne ngisigaza ne nziruka mu mmotoka ezibadde ziyitawo ezibadde zikola ki mpaka wa bodaboda lwavuddeyo na nnamba linnya nkudduse nanzirusa n'enva mu kifo we mbadde we sijja kwogera nnyo oba wenabadde okuvaawo obudde obw'emisana okutuusa wantuusizza mu kifo we neekwese mu kiseera kino. Siyinza kugamba nti ntegedde ki ekibabavuddewa naye ekyamazima mbadde naakamulu okugira okuweereza obusente ewaka obunaababeezaawo ate nnoonye wawe nnyinza okwewuguma okwekweka ndowooza baadde bategedde wa wendi kubanga obidde emisana wendi wenkoledde interview ez'enjawulo ne baagala okunzigyawo mu kaseera ako okunkwata mu kaseera ako naye ne nsobola mukama Katonda nannyamba ne mbasimattuka era ne nziruka mu kiseera kino nina wendi wenneekukumye nga bwe nninda ate okulaba olunaku olw'enkya n'atandikirawa naye nga bankubye mu lubuto mu mbiriizi ne mu mugongo n'okunkuba muno mwonna mu feesi nga bwe mulaba ebizimbozimbo ebyo ebizimbye naye nsobodde nange okulwana okulaba nga tebanzigyawo. Abantu aba bulijjo oluwulidde kumpamba bampamba ne basobola okuvaayo nabo ne bawoggana abantu bano ne balyoka bandeka ne ndyoka nzijja ne ntuuka mu kifo kino wendi. Mukama Katonda akyatukuuma era ajja kusigala ng'atukuuma mu mbeera yonna yonna gye tulimu. Neyanziriza nnyo mwongere essaala naye nga bamusabira n'abantu abalala omuntu anzirusizza yantegedde n'agamba yeggwe bulijjo tubiraba naye ate omuntu gwe batategedde bajja mmuteekako ekyomubbi bajja mmuteekako ekyaki badde balowooza bayinza okunteekako ekyo wuuyo bankwatire mu kavuyaako naye ng'abantu bantegedde bammanyi ne basobola okunzigyawo ne basobola okumponya. Tujja kusigala empeera bwetyo weeri naye tujja kusigala nga tukyali mikono gya Mukama Katonda tusobole okuba nga tusigala tuli balamu era nga n'ensonga tukyazoogera. Mbeeyanzizza nnyo. I need your prayers, Ugandans, and you also pray for all those who are being targeted innocently. Thank you.